Guno gubadde mukolo gw'ekika ky'ekkobe nga bano babadde bakuza olunaku lw'ekika kyabwe lwe batuumye Kkobe Day nga lutegekeddwa ku mutuba gwa Buganda Nswa ogukulirwa Ssaalongo Mali Moses Bakiwa Kankula wa. Omutaka Namwama afalaasidde bazzukulu be okuvaayo okumanyagana ate n'okunyweza ennono za Buganda olwo nno lwe bayinza okuganyulwa mu buzaaliranwa bwabwe. Ebintu bye twasobola okusaka okuva wabweru wa Uganda birungi tubyagala tugattako bukasi naye ate n'ebyaffe nabyo tukola ki tubyagale twagala amannya gaffe kubanga wewali okusimba ku ttaka lino erya Buganda okusimba ku ttaka ery'obujjajja n'otuuka ku mutima gw'ensi eno Katonda bwe yakutondera. Ono era asabye abantu ba Buganda mu bika eby'enjawulo okufaayo buli muntu okubeerako omulimu gw'akolera ekika kye olw'okunyweza Buganda eyawamu. Zigenda okuzimba amawulire agugembagambe galina okunoonyerezebwa ebigenda okuzimba emirimu gye tukola ate ebigenda okufuula ebika byaffe emmanduso y'enkulaakulana. Namwama era asinzidde wano n'asiima Ssaabasajja olw'omulamwa gw'amatikkira gw'omwaka guno. Omumyuka wa Ssebwana ow'okubiriranga naye muzzukulu wa Namwama Vincent Kayongo afalaasidde banno okubeera abeesigwa nga batuuse mu bifo by'obuweereza naddala abasooloobye ne bagenda ku madaala aga waggulu baweese ekika ekitiibwa ne Buganda eyawamu. Jjajja tatuswazizza era wano wenkubira bazzukulu bannange mwenna nga mufunye obuvunaanyizibwa mufuba okulaba nga tumuswaza kika kya Kkobe kubanga bwe tunaswaza ekika ky'Ekkobe jjajja bwe tujja okubanga tuswazizza kati ngaffe abali mu buweereza bwa Ssaabasajja Kabaka kigenda kukwasa ensonyi okuwulira nti Katikkiro akunyodde omukono awo nno kye nsaba kiki nti mu kumanyagana kuno n'okulaakulana tuwaŋŋane ekitiibwa ate tuyigaŋŋane ate tubeere beesigwa mu buli ensonga yonna gy'okola beera mwesigwa.